Emikolo gy'okutongoza ekisaakaate ky'amaama Nnaabagereka eky'omulundi ogw'18 gibadde Mbulange Mmengo, nga kino kyatandikibwa okugunjula abaana. Yetabyeko abakungu ab'enjawulo nga Suubya Mulinge akulira MTN y'abadde omugenyi ow'enjawulo, abavujjirizi n'abalala. Adrian Mukiibi akulira NDF ne Mulinge boogedde ku mulamwa ogenda okutambulirwako ogw'okumanya obuwangwa ne tekinologiya. To our website. And I think that when we use technology thoughtfully, it can be an amazing tool also for preserving our traditions and our values. Aba MTN bavugiridde ekisaakaate n'obukadde 5.5. I am very pleased to announce that MTN Momo remains committed. And to this end, MTN has committed 55 million shillings for the Chisakate 2025. Abayizi basanyusizza abagenyi nga ba Homies Darling bawaddeyo engoma eri abajanani abanaateekateeka omwaka ogujja, nga Mike Kironde asimye omukisa ogwaweereddwa era ne bawaayo obukadde 10 okusasulira abayizi abagenda okuva mu masaza amalala abateesobola. Tukkiriza nti kisaakaate ekijja eky'omwaka ogujja kirina okusinga ebisaakaate byonna, era nga tutiikateeka okubanga tunaakyaza wakati w'abaana 7 n'olukumi. Kisaakaate kigenda kubeeramu abaana okuva ku myaka 6 okutuuka ku 18. Kooti Yuda Nakate, minisita y'enkulaakulana z'abantu ne ofiisi ya Nnaabagereka, asiimye maama olw'enteekateeka eno. Twebaza maama Nnaabagereka olw'okwolesebwa kwe yafuna emyaka egiyise mu 20 kati nga tuli ku kisaakaate kya mulundi 18. Ye maama agambye nti olungereza lwetaaga okubeera ennyongereza ku nnimi ennansi abaana ze bamanya okusobola okukuma ennono, n'asaba abazadde okufaayo ennyo ku nsonga eno. Ekyo ky'olulimi kiteekako nnyo essira kubanga tetusobola kubeera awo nga tetumanyi kwogera nnimi zaffe. Alambuludde ku bukulu bw'ekisaakaate kino okuli okulambika obulungi abaana. Kubanga nnina amawanga amalala ag'ebweru bonna, oba Denmark, Sweden, Germany, bonna bayogera ennimi zaabwe. Oluzungu balwongerezaako mu Bungereza. Maama oluvannyuma atongozza ekisaakaate ekyagatonya 2025 era n'akubiriza abazadde okuleeta abaana bagunjulibwe. Kubiriza abazadde mwenna muleete abaana kisaakaate. Lydia Nakiguli yakusakidde eggulu eno ku Rabukedde TV.